Amasomero gasigawa abayizi ebibonerezo ebikakali okuli okuyisibwako omutaka w'embuya, okwambala amagumba n'ebibonerezo ebirala ng'entabeeva ku bayizi bano okwogera ennimi enzaaliranwa ng'Oluganda, Olusoga n'endala. Wabula etoogera bino, essomero lyonna linaakwatibwa nga libonereza abaana aboogera ennimi enzaaliranwa lyakangavulwa okusinziira ku kamishona y'ebyenjigiriza ebisookerwako Tony Mukasa Lusambu. Twakiwera dda okuba abaana olw'okwogera ennimi zaabwe ennansi, era bwe wabaayo essomero erikyakikola mbategeeza nti muli bbali nga mudalizo, era singa tukimanya ffe nga minisitule y'ebyenjigiriza tujja kubakangavula. Lusambu agamba nti ennimi ennansi ziyambye nnyo abayizi okutegeera obulungi basoma okuva lwe zaatandika okukozesebwa mu bibiina bya wansi, era nga kati ziweze 12 nambirira zibamaliriza okuteekateeka zisomesebwa abayizi. Kakati singa olulimi luba ni osografe, osografe kitegeeza empandiika entongole, olulimi bwe lubeera ne dictionary, olulimi bwe lubeera n'ebitabo ebisomesebwa, olulimi bwe luba n'obukakafu tunaafuna abasomesa abanaalusomesa, ebintu eby'engeri eyo kasita tuyita mu bukwakkulizo bwe ntula nti olulimi lubulina nga tugenda mu maaso nalwo. Zennimi zijja 12 ze nkugamba zimaze okubituukiriza. Okwogera bino Lusambu abadde ku Speak Hotel mu Kampala, ekitongole ekitaba abawandiisi b'ebitabo mu nnimi ennansi ekya Reading Association of Uganda wamu n'ekitongole ekya Room to Read webadde bikwataganye okukyusa ebitabo okuva mu luzungu okudda mu nnimi ennansi okuli Oluganda olunyakitala, nga bino byakugondezaamu ku bayizi okutandika okusoma nga bato. Abaana bayiga ennimi nga 5 aba bato, naye oba omusokedde ku luno lwe bayita nga basanga lwe yawulira nga kyali mu lubuto bwa nnyina n'agenda ng'akula nalwo nga n'awaka lwe boogera. Minisita w'ebyenkulaakulana y'abantu ba Kabaka n'ebyenjigiriza mu Bwakabaka bwa Buganda Oweekitiibwa Dr. Prosperous Nankindu Kavuma agamba nti obutasoma buluma bukulu. Tukizudde nti omuntu aba tamanyi kusoma tasobola kubeera bulungi mu nsi taba na mirembe. Mujjukira twalina wano bannabyabufuzi ne babawo okulayira nga tebasobola kukola kirayiro ekyo. Bangi twogedde nabo bawulira bubi, kibayisa bubi okuba nti tebasobola kwogera na kusoma biwandiiko mu bantu bibaswaza. Naye tukoze n'ekitongole ekiyitibwa Room to Read, tugezaako okussaawo ebiwandiiko abaana batandike nga bato okusoma bayige enkola ey'okusoma. Oweekitiibwa Nankindu asabye gavumenti okuteeka ensimbi mu bitongole ebiyamba ku nnimi enzaaliranwa ebiri mu nteekateeka ey'okuzisomesa. Kituufu gavumenti okubanga ebitongole bino ebiyambako ku nnimi ennansi biweebwa ensimbi. Kyagala nnyo budget n'ebeerawo okuva mu gavumenti n'ebeera nga nteeketeeka ensimbi zino ne ziyambako okukola omulimu guno. Ssentebe w'ekibiina kino Harrison Kiggundu agamba nti ebitabo ebikyusiddwa 12 nga by'abaana okuva mu nasale okutuuka mu kibiina ekyokuna. Ebitabo bino biri stories 12 ziri z'abaana okuva mu nasale paka ku P4, bigenda kubeera printed mu quantities ziri sufficient bigabibwe mu masomero, amasomero ga private rather ga public.